Just take a time to worship him. Omugambe nti Mukama oli mulungi. Osaanidde omwana gw'endiga. Osaanidde ekitiibwa ky'amawanga. Oli mutukuvu, oli w'amaanyi. Tewenkanika kabaka w'abakabaka. Tewenkanika gwe yatwagala. Gwe yatumanya nga temala kutondebwa mu lubuto lwa nnyaffe. Oli mulungi Mukama. Osaanidde ekitiibwa. Osaanidde amatendo. Tuyimusise erinnya lyo mu ttuntu ly'olwaleero ayi kabaka w'abakabaka. Rima seke riboshia rababa. Rima karibosie lelelelelebo. Osakataya mandele. Osaanidde mu bwakabaka. Osaanidde ku Nnamulondo. Osaanidde mu nnyenye y'enkya. Tewali akwekana. Osalima karibosie lelelebo. Hakuna wa kufanana nawe. Hakuna wa kufanana nawe. Hakuna wa kufanana nawe. Hakuna wa kufanana nawe. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana nawe. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana. Duniani hakuna wa kufanana nawe.
Father, in the name of Jesus.